okuva mwaka gwa 2005 Minisitule ekikula ky'abantu yagunjawo kaweefube okukendeeza omujjuzo gw'abaana ab'oku nguudo wakati mu kibuga Kampala. Kati okumala ekiseera, ebikwekweto ebiyoola abaana bizze bikolebwa, kyokka kino tekirobedde muwendo gw'abaana kweyongera buli lukya ku nguudo. Olw'omuwendo guno, abakulu mu minisitule balina okutya nti singa embeera tesalibwa magezi, eggwanga lyandigwa mu katyabaga. Nga twesanze nga tutuuse mu kkoona we tuwulira ddala nga abaana we banayitiridde ennyo ku nguudo. Kijja tuviiramu ebintu ebirala ebizibu ennyo. Kati ministry etteekatteeka kuvaayo n'etteeka okukugira omuntu yenna awa abaana b'okungudda ensimbi. Kubanga oba weggasse kwabo abali mu muze ogw'okuleeta abaana ku ki? Ku nguudo. Ffe tulowooza nti abaana abo babeera ku nguudo okwo ne babeera nti wali abawa ssente tujja kusobola okubajjako. Okusinziira ku kunoonyereza okwakolebwa ekitongole kya APCAN mu mwaka gwa 2013, omuwendo gw'abaana ababeera ku nguudo gweyongera okuva kwabo 14 mu mwaka gwa 1993 ne batuuka ku 2017 mu mwaka gwa 2013. Twesanze nga be tujjako, ate abamu ne bakola ki? Ne bakomawo. Ne tulabikanga abali awo nga tusiimuula naye nga taapu tugirese nga nzigule. Ate okusinziira ku kitongole kya KCCA, kumpi abaana 16 be bayiwa ku nguudo z'omu Kampala buli lunaku nga bano bava mu disitulikiti okuli Soroti, Napak, Mbale, Jinja, ko n'endala nnyingi. Julius Senkandwa, NTV.